Neni na chenebuza. Abantu bano bebegatta nabo ne condom. Ezomwerero manyi wali ezomwerero. Wali neze bitano. Bambambala na nnyo mulundi gumu. Kitegeeza omukazi tomwesiga obo webakana yechi. Nedda chika satu bili abamu tebaziweza na ziweza kikyonoonya. Obwenzi bwaki. Kata katikitiki kamu n'ekitundu. Je bali bakampuluseeko nsaba kumusaasira. Nogwe lino ba ngechibata. Nelima neligwe linge chenyanja chebaze chebaje mazi. Kati obaddo ofachi. Tulekerawo bambi okulimba. Obwenzi bwaki. Obwenzi bwaki. Tunonya kikyecho. Mulinga abasima golodi wano no musima otali wono sima walala no sima walala munonya ki bakwata nsene ne baze kale mujja kusene baze jenna tete bagete nene no kale oteka ke kitala no linda zije na ye gwe gogenda no za no nyo unyiriza mu buli nyimpuku chichi what is up teras ne manango bero tyanga te wenyinyala ngo ogenda bavudde musajja munno ate obasanga nga benyala ebirala nabero nagamba I can't use a dirty spoon yet you enter every skirt ngwe yo manange spoon eno jyo batadde wano mukamwa I don't go to public toilets yet you are in public private parts eyo nayo toilet mulu alenzi ku naye abasajja benna kuzino tebalina bujja. Omanyi edda nga tuli ofe mulembe gwaffe bateranga amazzi mu kataasa n'owono n'anaaba nawe n'onaabiramu n'onaanaabiramu buye mukazi gw'endowooza omwenzi bwali byali biseera ki nze nkulidde kyebando mu geti.